Atuma tu okutwala obuyinza bwa jeno Yoweri Tibabura Museveni omukyala speaker Anita among chadachi alemedde ku Joel senyonyi okubanga te ate bamujja ku kifo ky'okubeera chairperson owa kosasi na ebino byonna abikola yerabidde nti iye kuba omusumali mu kigere olw'ensonga nti omukulu Tibabura tayagala muntu amusinza manyi na buyinza ate mu ggwanga lino erya Uganda bingi babimugambye naye omukyala Anita among yefudde atawulira olw'ensonga nti toyinza kola mobilization ey'ababaka abo bonna ate bonna ne bakuwuliriramu ne bajja n'olowooza nti okyayina ekifo ky'obwa sipiika mu paalamenti ku mululu ogwa jeno Yoweri Tibabura Museveni mu ggwanga erya Uganda obutakkiriza ate muntu yenna kubeera n'amaanyi nga ye gayina amanyi bwe gatyo agoku kumobilizing abantu ate mwatu ne bakulira ne bajja mwatu kiragira ddala nti oyina empaji gy'oliko mu ggwanga erya Uganda of which Tibabura ebyo byali yasooka okugaana naye omukyalo ono aganye kyaddakyera alemedde ku babaka naddala abatula komiti y'omukulu Joel senyonyi akyabalemeddeko okubanga atemotu abasensharinga Joel senyonyi naye nga nkujjukiza omukulu haji mukisa yewayo kulombera edduwa mu nsonga zonna eziba ziganye mwetanire omusindikira obubaka ajja kuba akolako naye nga mu mbeera eyo omukulu ye jeno Yoweri Tibabura Museveni mu busirise essaawa zino akyatunulidde omukyalo ono speaker nga kwesa obuyinza n'amaanyi ate mwatu okubaako engeri gy'alwana entalo ze naddala eri abo abefula abalabe be naye nga kino kimulekawa omukyalo ono speaker ku mululu ne ku mulugube Tibabura gwayina ogw'obuyinza era nga ne wenjogerera essaawa zino omukyalo ono agezaako okwogerezeganya n'abatuula ku kakiiko ka senyonyi ate bateeke embeera ku senyonyi nga bwe bakoze omukyala gwe bayita Pasis na Muganza na yenga PROJOURN media likinga commentinga edo subscribinge otuwe atenawe endowooza yo.